Tubaaniriza ku Kadama Alive Channel, gyebaleko wonna wesinziira okutulaba. Mu vidiyo eno baleetedde ekibooziboozi ekibeereyo ku TikTok. Abamu bagamba nti zino organization eziriwo okuyamba bankuba kyeyo kituufu ziyamba era zirumirirwa bankuba kyeyo, naye ate abamu bo bagamba nti zino organization bannanyinizo abaazitandikawo baagalira ddala tusigale nga tubonaabona kubanga bazifuula bizinensi era bazifunamu nnyo. Gwe kiki kyokyogerako, okirowoozaako ki? Ye gwe ozimanyi? Baali bakugambyeko okuzeegattako oba oli wano ku for God and your country? Vidiyo eno gimpereka like obe ng'ogiwadde amaanyi okutambula. Tewerabira okusubscribinga abo. Yes, vidiyo nziraba ez'abaganda baffe ababonaabona, naddala mu mawanga g'Abawalabu, abaana ab'obuwala abalwalirayo. Zonna vidiyo nziraba, naye ebintu bino binaakoma ddi? Mmwe mulowooza embeera y'atambuza akavidiyo tunoonye famire ye enaakoma ddi? Mmwe mulowooza egenda kukoma ddi? Nze najja wano ne njogera ebigambo byange ne mbagamba, bankuba kyeyo mwenna, bwe tunaaba twagala okumalawo obuzibu buno, tambuza ka vidiyo tufune ennyamba gundi, maama kiyumba, taata kiyumba, kojja w'abakadaama, jjajja w'abakadaama, simanya aweweeta bakadaama, anyonyogera bakadaama, yenze simanya asangula bakadaama amaziga, kaweereze tufune obuyambi. Ebintu ebyo binaakoma ddi? Ekisobola okukomya ebintu ebyo kiri ekintu ekyo, naye ate mmwe mwennyini bankuba kyeyo mwe abalwanyisa obuwanguzi obuli mu kintu ekyo nga muyita mu bizinensi, omulimu gw'obwakadaama ogufuula bizinensi. Nabagamba tulina okukozesa eddoboozi limu bweriti ne twegattira wamu nga bankuba kyeyo omulundi ogu, naye ekintu kino mwakirwanyisa abantu abakifunamu abatakyagala kubeerawo. Ogenda e Kenya wano olaba balina migrants yaabwe omwegattira abakozi eri emu, era munnakenya bw'afuna ekizibu bw'ati, gavumenti eteekeddwa omuyiririra, ateekeddwa okudda mu budde, era ateekeddwa okumufaako okumuwa obuyambi mu nsi mwali. Bw'ogenda e Ghana, era nayo balina migrant yaabwe mwe beegattira ng'abakozi. E Nigeria nabo balina migrant yaabwe mwe beegattira ng'abakozi. E Uganda lwaki buli kimu kigaana? E Uganda ki ekyatulemesa okubeera n'ekibiina ky'abakozi nga kiri kimu bwe kiti, ekikuŋŋaanya amaloboozi g'abakadaama ne tuyimirira wamu nga bankuba kyeyo, bakadaama ne bassekadaama, ne tuwanjagira gavumenti ku nsonga ebeetuluma? Naye buli muntu asikazza we, maama kiyumba, maama kunyonyogera bakadaama, nannyini simanya nze ndabirira bakadaama, bakadaama yenze ssenga mmwe. Buli muntu yenna ali aga naaga asikazza wuwe ensonga ya byanfuna. Nze ŋŋenda ne mbagamba ddala, bwe muba nga buli muntu alina enteekateeka eyamba bakadaama, nabanjulira ekirowoozo kino, lwaki baagaana okukigula? Ne mbagamba, lwaki tetukola association emu bweti eyeegattiramu bankuba kyeyo bonna, ne tubeera ne pulezidenti omu, ne tubeera ne ba ambasada abalumirirwa bakadaama mu buli nsi, ne tugamba e Qatar tulinayo babiri, e Saudi tulinayo bana, e Dubai tulinayo bataano, mu nsi bwetu tulinayo mukaaga, nti tukomye omuze ogukola bwe buti, embeera enyiga kadaama nga talina kugenda kunoonya bamaama kiyumba, taata kiyumba, kojja w'abakadaama, ng'alina waatuukira nti bannange gundi afunye obuzibu, nga tumukola ki, nti kati process ki, gavumenti tuyambe ku muntu bweti ne bweti, yafunye obuzibu, yeetaaga eddagala, yeetaaga okudda ewaka. Ebyo tebiriiwo, ffe tetubirina. Tuli buli omu ali ku lulwe. Ensonga y'abakadaama eno, okukubibwa, okubonaabona, okulwalira mu malwaliro, okukola ki, tejja kuggwa. Buli muntu ali ku lulwe, buli muntu yeenoonyeza bibye. Bakadaama ate nammwe ne mwesuulirayo gwa naggamba. Mu Uganda tulina enjogera egamba, kasita ndi bulungi. Munnayuganda kasita abeera bulungi tasobola kulaba mulala nti alina okubonaabona, taliyinza kulowoozayo nti asobola okubonaabona, tayinza kukola kintu kirungi ku lw'abalala abanajja mulimu gwe, wabula buli muntu yenna yeefaako yekka, kasita ndi bulungi tebinkwatako. Kati kiwadde omwagaanya bano abantu abeefuula nti bayamba bakadaama. Nze sibalinaako buzibu, njagala muyambe bakadaama, naye mmwe mulowooza ekyo kye mukola kinaasobola okubatuusa ku buwanguzi obw'abakadaama, babeere nga balina insuwalensi, nga gavumenti ebamanyi, nga kadaama bw'aba afunye obuzibu asobola okusasulibwa ssente ze zonna? Mulowooza ebyo bye mukola bituusa bakadaama ku buwanguzi oba bibakuumira mu buwambe? Bibakuumira mu buwambe. Siganye nti muyamba, yes, mwebale kuyamba, naye lwaki enteekateeka yammwe ey'okuyamba erina kukomawa? Mwagifuula bizinensi nti muteekeddwa kulyonya ani abonaabona, ali ku kitanda, ani abonaabona, ani ayagala aguba kubye, muleeteyo 100,000 tukuyambe. Eyo enkola enaatuusaawa? Kadaama agenda n'afuna obuzibu n'agenda mu bano abayamba nga bamusaba 100,000. Omuntu ali mu buzibu ate omusaba essente? Kiki ekyetaagisa okukola? Twetaagawo association ebeereemu, ebeere ne pulezidenti waayo agikulira ng'asasulwa ne gavumenti, nti ono ali ku bankuba kyeyo, ng'omwana ne bw'aba afunye obuzibu talina kusasulwa wadde lwataano, okugjako okusasulibwa okudda e Uganda, era abudaabudibwe, ajjanjabibwe, afune oba asasulwe mu ekyo ekiba kimutuuseeko. Temubiraba, temubikkiriza. Ani yaziba amaaso g'abankuba kyeyo? Bino temubiraba, naye kyetuteekeddwa okukola, tuteekeddwa kufuna association ebeera egyo, naye tesobola kubeerawo olw'ensonga abalya mu mulimu gw'obwakadaama tebasobola kugikkiriza kubeerawo. Emirimu gyabwe giba gifa. Beebo bennyini nnyini abalwanyisa enkola ya kwegatta. Nze kankubuulire, amaanyi g'olujegere gava mu kwegatta. Bwe tunaaba tetwegasse wamu nga bankuba kyeyo ne twefumiitiriza ne tugamba tuteekeddwa okukola ki, tuteekeddwa kusaba ki, gavumenti lwegenda okutuwuliriza. Abantu abakuŋŋaanye gavumenti ebatya nnyo era ebawa nnyo ekitiibwa, naye bakozesezza omukisa olw'okuba muli banaganaga, buli muntu akutte lirye, buli muntu akola by'ayagala, buli muntu akola by'akola atya, ne kireetera n'omulimu gw'obwankuba kyeyo oguvumaganya. Naye bwe tubeera n'akakiiko kamu oba association emu mwe twegattira, tusobola n'okutereeza bakadaama nti kadaama yakoze eki, nti yakoze kino, nti yaani, lwaki ayonoona omulimu gw'obwakadaama, tumuyite oba tumuyise e Uganda ategeere. Naye kadaama aveewo n'akola ebintu ebyekisiru ebivumaganya omulimu gwabwe, abantu ne balowooza nti bakadaama bonna bwe bafaanana. Olwaki tekuliiko muntu akulira? Tekuli muntu akulira kitongole, teri muntu atwala bakadaama, teri muntu atwala bankuba kyeyo, buli muntu akola bibye. N'abawalabu bakozesezza omukisa ogwo olw'okuba nti temuliiko bantu babawondera, tekuliko muntu abalwanirira, ne babakola bye baagala. Ate omuntu bagamba ayagala asimanya mukankuba kyeyo n'obugera asimba, ate obeerawo. Kati kadaama n'abeeraawo ng'omuntu ateekeddwa omulwanirira ate naye ali mu kiyumba. Taata kiyumba ali mu kiyumba, ali mu bwase kadaama, maama kadaama naye ali mu kiyumba, ali kati ate yateekeddwa okukuba obusimu obw'obulimba. Kati ate mukole bwe muti, leetayo 100,000 tukulwanirire. Katonda yataasa. Ebyo tutwali tuli ku byabakatonda, tebakulimba. Bino byonna ebyabakadaama okubonabona, mutaase, muyambe, tuli mu byabakatonda. Katonda yataasa, naye tewaliwo nkola nnuŋŋamu. Buli muntu n'afuna obuzibu. Mwe temubikooye bankuba kyeyo? Temukooye ebintu ebyo byakatambuze? Tunoonye famire ye, tunulire Dubai wano abaana bafa, abaana ne bafa ne bagamba munoonye essimu tunoonye abazadde be bali luddawo. Lwaki twagaana okwegatta? Mu Uganda tulina buzibu ki? Ani yaloga Bannayuganda mwawukane? Eyatuloga mu Uganda yatuloga mwawukane, naye nga tuteekeddwa okwegattira mu kibiina kyekimu, twegattire awantu wamu, tulwanire wamu nga bankuba kyeyo. Bwe munaagaana okukola ekintu ekyo, okubonaabona kujja kubeerawo, okufa kugenda kubeerawo, ate nga temusasulwa. Mugenda kubatulugunya, muboneebone, tufe batuzze e Uganda nga tetusasuddwa, tulwale baleme tusasula, tukolebweko ebyambyone byonna nga tetusasuddwa, olw'ensonga twagaana okubeera n'eddoboozi limu nti twagala kino. Omuntu abatuula ku kakiiko k'abankuba kyeyo nti twagala kino, tuteeseze bankuba kyeyo, kino kyekigenda okutuyamba nga bankuba kyeyo, olw'ensonga obwenkadaama oba bassekadaama twafuna ensi endala eyaffe. Kati nsi ki eno etaliimu bukulembeze? Nsi ki eno etaliimu kuteregeerezebwa? Nsi ki eno etaliimu kukwatagana wamu? Mmwe mwennyini abeerwanyisa bankuba kyeyo nga mukozesebwa abo abeenoonyeza ebyabwe, mujja kubonaabona nnyo. Mugenda kubonaabona nnyo singa munaavayo ti nga temwegasse. Akuwa omukisa akitegedde, atakitegedde oli wa mukisa, manya oli wa butakitegeera. Oli wakitegeera, naye ng'ekigenda okujjawo emberebezi, okusasulwa insuwalensi, byonna ebyetaagisa ebituyamba bankuba kyeyo, tulina kusooka kwegatta ne tukozesa eddoboozi limu bwe tugenda okuganyulwamu eno ensonga. Akuwa omukisa.